It is the final channel B in the non gabuli joto kwa updates zenja ulo nako lwa joto afunye mo buzibu zibu na lero wetu li nakuzo mwezi 10 mwezi gwa kusatu omukutu obera kuda final channel tusitu amauli de gaba tusibwako omconnect properties Uganda Limited wamu ne Jolink restaurant and bachileka woinza okubera ngo gena no funa we chokulia home connect bali mu real estate business eranda gamba gobe no mu na Uganda ayagala okula akula nango mufiri career set ye business jo olabira ddala ojja kufuna mu ekyamanyi ene wonako lwalero katandikire ku muti ogufuse ekizibu mu Uganda. Omuti guno guli mpiji gulemeseza okolo lugudo lwa Kampala mpiji express ayiwe nabaga amandino nanyini ko nga kinono kikacha rugave kyagala obukadde bitano okusalira emizimu okujisanyusa olwo omuti ogwo simaji lwache kubo terisobola kuweta ni diviro omuti kubo omuti ogwo obukadde ebitano mu butofu omuti obuti gulina echenja ulondoza chegulimu ndoza gwawe abuwangwa na yenga aboru gavi bagamba boba agaraba ililida obukadde bitano basanyuse mpewo za abajeja omuti ogwo gubenga guvawo oruo obujeja bukirize jukira emiti gino sije jisose wali wana ka video kenku wadengo miti jiga no kusaliwa omuti oyizo gusala no gusala no gusala ne gumala ne kuba agusala ne gumutirawo kati nga guno ka video kola bako omuti gwanyiga nga bagusala ne gukuba grader ne firawo ebyono nawo byali mu Uganda. So omuti guno ogulira tochiite ekiboozi gusobola okubeerera nga ddala omuti guliko empewo z'ekika eziyinza ate okuleeta obuzibu senga abantu abate bagukoledde mikolo gikujjawo bye bifo by'owulira nti mabira wano waliwo black sport wano waliwo ebintu ebimu nga birina amaanyi ag'enjawulo ddala wano mu Afirika bibeerawo naye bangamba abayindi bano baba abachina abakola enguudo balina emizimu gyabwe kati tulinze emizimu gy'abaganda okubaganako n'abachina tulabe na omuti ogutuusa minister general Katumba Amala ogena mu parliament annyonnyole parliament diye kisibyo olugudo muti gwaba alugave baba ogwo guba muti anyway mutu ayongera yera maulire mu Uganda waliwo musajja engineer mulamba ye ayagala nogula Chelsea bamuyita engineer Joel Gaffer nga ye kilabu chairman wa Alua Hill super club onono ya ayagala gula Chelsea manyi ekyatuuse ku Chelsea mumanyi olutalo no re Ukraine ne Russia baazibadde banoonya wa Putin gyateeka ssente ne bakizuula nti abagaga abasinga mu Russia balinga abagaga baawano womukonako bulungi nga yeebasa alina erinnya lyayogera n'ogamba oyo mu butuufu ye nannyini ssente. So bwe bakoonyekoonye ku basajja bano bambramovici baani abakoonako ne bagamba waayi essente zino eziri mu Chelsea zaani ne bazuula nti za Putin kati okusinziira ku sanctions eziriwo kirabu ye n'asala wagiteeke ku fosero Putin bakakwata amaato ge asatu kati ne kirabu ye Chelsea mwegendedde nga gavumenti ya Bungereza egikutte naye ye abadde agitaddeyo fosero ng'era waliwo muna Uganda ye ayagala okugigula ne ngamba muna Uganda ki asobola okugula Chelsea mawulire gatrendinga nnyo osobola oganoonyako omuna Uganda ono engineer ayita Joel Gaffer era nga ye kirabu chairman owaluwa hiru super kirabu why obisanga Uganda ebyo ebito ebiri tulinze omuna Uganda yagezaako okugula Leeds yali ani ono musajja oyo yali Mike Ezera yagezaako okugula Leeds naye engeri gye baagamba nti sente teziri kiriya katusuubira nti ono yinginiya mubutuufu ye akasente ke kali kiriya tomanyi ayinza okugula Chelsea ne ngenda nziramu okusamba omupiira kuba nagukubanga neekiikirira eggwanga lyange naye ng'ebintu bya Russia bifuuse bizibu nnyo eri Putin n'abasajja be nga tweyongerayo mawulire amalala balance the boat kata eddemu balance the boat kata eddemu akatambya kukulaba eryato lyayabise ne libeera nga abantu bafulootinga okwo ku bidomola ku biki eky'omukisa omulungi ku mulundi guno baataasiddwa tebaafudde naye nga balance the boat yabadde ezeemu wano ku Lake Victoria tweyongerayo
Mama wa Segirinya akubidde omulanga mu kooti ya Masaka oluvannyuma lw'okubeera nti siteeti agambye abaddeyo abantu bano. Jjukira mama Segirinya ono yafuna yawo obukadde butaano okuva mu paalamenti era abantu bangi baamuli bubi nti yalidde mu lukwe mutabani we. So ku mulundi guno ndoza agambye okusinziira ku kisa kye baamulaga ne bamuwaayo obukadde butaano. Ndoza bagenda muta. Bangi bava ne bamugamba yakola ensobi okwata ssente ezo kubanga takyayinza kka abantu tewali kye bamulabirira. Sente bukadde butaano mama mutabani we abadde akulabirira. Kyogamba omwezi guweddewo era ku social media abamu bavuddeyo ne bagamba agira alya ku bukadde obutaano bwe yatunda mutabani we takaaba nnyo. Ebintu nno ebitu ebya social media webiri naye nga ye bambi Honorable Segirinya ne Alan era baziddwayo. Sinabaziddwayo baweereza na ku Zoom tebazze. Babeerawo naye abantu beewuunya nti abasajja bano nga bagezi. Kiki ekiri mu kkomera lino? Kkomera lirabika nno nalyo kkomera sibbi nnyo eryo. Naye munnaye omubaka abeerera mu kkomera ndowooza ekimugezesezza kwe kubeera nti talina exercise gy'akola. Ajjukira bano babaka abalina okukolamuka exercise banga ku muntu abeera mu kkomera nga buli mwezi miliyoni 3 muzigenda ku akawunti. Bangi abali ebweru ne 10 tegiwera. So asobola okukkiriza n'agamba kaninde embeera. Wekatali jiria ndifuruma na yenga cheche chile wo Basegirinya baziddwayo. Mungeri endala mwana muwala Susan Makula mchala Susan Makula mchala Bujingo ya wangu desebo pakazo kubera most excellent woman mu Uganda woman of excellence women's day by popular vote ndiwe bata deo Susan Makula ye ya wangu de mwaline chivina galo chaldibi chibi ya mbabantu gamba bannaye kalo kyawo di mwagironze dife jirutategedde ku social media kuliko olutalo oluyitirivu nnyo olw'okubeera nti bagamba Barbie yalina okubanga yawangudde ekifo ekyo kubanga Barbie ebintu bye byakolako birabiddwako tiyagasa amulidde buli kimu. Naye Susan Makula okujjako programu za TV naye Cafe Javaz abatagimanyi Cafe Javaz eyo teyinza kuba muntu wa people power tesobola nyo Cafe Javaz ya mugagga Mandela atongo mugaggo oyo ye mundu nene nyo eri kusaidi ni aremu. So walabanga Susan Makula ya wangu de tobu uzabinji sente sizi zo wabula bwa abana Uganda bakaya nila taito waga maneda omuchala asinzo kukola ye babi chagulanyi aguze ebintu byatu temu malwaliro mifali so mitanda bana abafunye mbuto kwe gamba ya akoze ebya Susan Makula tubira baku TV naena yendo uza akoze atemu nai bagambye by popular vote era ye Susan Makula ya wangu the feminist day era nakuba mwao no muziki mutufu naraga pastor Bujingo nti walonde echapa manyago walonde echapa manyago so jaganya bujaganya ngatwe yongerayo Cheri Matovu. Cheri Matovu amaze era na yaukana netadi asikatumba era ngale ifananye vya share nzenga tatu azisangula ko Cheri Matovu si asoso kusangula tatu mujukira shira gashumba na ya sangula kotatu za God's plan bana ebintu ine bya tatu sibirunji kwe kuba kubanga omuntu akuchayira omulo nokaba ate no sinda no gamba bana ye ate biri ku mubiri gwange ngo lino okuddayo oberenga mbutufu obisangula kobanga erinyo likyusa kyusa bola banze wombuza munaye za nero kutekeke erinya lyange ngamba toteka ko linya lyo nyinzo kuchayira onga togenderedde notandika nga buli wotunulira erinya lyo otandika okukaaba n'ogamba ateza nero gwe nawandiika ne ku musaayi gwange tompandiikako Katonda yakutonda bulungi nnyo. So munaye Cheri Matovu watyo naye tatu yagisangudde yabaddenga God's plan ya Tadiasi Katumba. Tujjukira twakolako ka video nga baakaddingana nga wali ekisajja ekiyita emabega mu bed space ne tugamba ekisajja ekyesibye ettawulo ekiyita mu hoteri ya Cheri Matovu kiki tujja binoonya era tujja bibawa. Nga tumaliriza Reyipi ne Fifi. Fifi avuddeyo n'agamba Reyipi tokisusa kubeera ng'osaba abakazi bano DNA results nga ate tebalina contact na musajja nti kati bo DNA bagenda gijja wana bagamba ku interview eri gye twakola nti omusajja yabagamba omusaayi gwe guli ye nakasero awulira nti nno omwana wuwe olina okgenda n'obeera nga okola DNA mpolampola bw'otyo ku musaayi awo kati Fifi the Queen avuddeyo n'agamba engeri omukyalo ono Ray P yazeemu bajjabe kuba ye mujja waabwe gye yazeemu bakasangwawo teyabadde nungi nnyo ayina okwetereza. Anyway, nga twongerayo mawulire gano goga sanyu omukulu Kidandala avuddeyo finally nakkiriza nti mu butuufu
omusango. Gwe nalopa Mr. Update segirinya. Ndozinze interesting gujeyo Bigaanye. Era mutima mulungi nawandikira koti ngajjayo omusango gogo yalopera Mr. Update nakkiriza nti akasajja kampitako kagenda. Era ndowooza abawagizi ba segirinya ndowooza ago mawulire malungi wadde ate honorable segirinya tanafuna ssanyu lya paalamenti wadde okuwa okuteesaayo essanyu talifunye bulungi nnyo naye nga katubasabire byonna bigwe bulungi. Oli ku da final channel nyongera okujukiza nti da final channel amawulire gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamune nasa na kumastowo opportunity back building level 2 ojjo kusanga aba Home Connect QR code ojiraba tunuza amwesimu yo oberengo osobola okumanya ebisingawo byembasikuwadde ne namba zesimu zaabwe nazo ziraba etambula ne banafa ba Jolink restaurant and bachireka restaurant eryawo wansi wa sheerawo balina gardens nungi nnyo osobola okugendayo n'okolerayo birthday wedding meetings ebintu byonna ebikunganya abantu n'ekimere gyekiri eats and drinks jezili nyo ezili fast foods ne local food genda yo ku Jolink restaurant and bar Jolink gardens restaurant and bar chileka awo just once wa shell just opposite yao oja kubojira wa Jolink sijasuka wano nako urwalero nyongera bongezi kujukiza nti munaye commenting sharing teka kola iki disiraiki wetusobeza tuwabule tubenga tusobola okutambola fenna era ne magamba nina channel ya comedy jengendo tandika very soon so bela ready okulaba Zanero in a new fan style. Ajja kubeera watabu nyo. Ebintu byakugezaako. Sidi muzanyi mulungi nyo na ye. Nange ninabenda babazanya nengamba. Wadnai wadde ndi mufu. Mukomedi. Na ye kandagike nsiche ninawo. Mwemu nasala wo. Jakubamba buli la channel. Mugene musubscribing. Mlikinge. Mukomenting. Musharing. Tutandikire wo. Nechipia. Emo 2022. It is the final channel. Be in the know. I'm Zanero. And I sign out.